kitusobola okwetandikirawo emirimu gyaffe. Ekituufu tolina kye wasoma, kati n'okwetandikirawo kye wetandikiddewo, ky'osobola okwetandikirawo nakyo tuyagala kitandiko, kubanga weenyuma nze sirina kye nja kutandika kukola, obusobozi sibulina. Kanoonye Mukama, kansiibe, kankole ki? Ne bw'onoosiiba n'osula mu kyaki, ne weebaka mu kyaki, nga tolina ky'otandiseewo kukola, ojja kusigala bw'otyo. Olina kubaako n'akatono k'otandikawo bwekati, ne bwe kaba katono nnyo bwekati, Katonda lw'ajja okukugulirawo enzigi z'omukisa gwo. Bwe babadde balala ng'ataasoma, mu famire bwe babadde balala ng'omunafu, famire etandika okwogerako nga Katonda akuguliddewo enzigi zo. Fe abali wano tuyinza okuba ng'ebitabo byaffe bw'obigattirira n'obigattirira n'obigattirira nga tulina gye bigenda, naye olw'ekisa kya Katonda tulina we tutuuse. Bwe twayingiza Mukama waffe mu nda yaffe, ebisigadde byonna twabimukwasa, ne tukaabirira Mukama, ne twamukaabirira tulina kye tutandiseewo. N'okeera ku makya n'omukalira n'omugamba, Mukama ntandiseewo edduuka lino, si lwa kumanya kwange, si lwa buyivu bwange, ne gwe oba okola. Mukama n'atukulirawo. Balokola baliwa, tubeeko bye tutandika ffe nga ffe, nga tonaba kunyiigira Mukama. Mukama nze munoonyeza, Mukama nze munoonyeza, naye tanzigulirawo, takola bwati, takola bwati. Talina kyajja kukukwasaako kubanga tolina ky'olina. Tolina ky'otandiseeko ki Mukama akutandikeko. Naye gw'oli eri weekubagiza, onyiiga, okola oti, otambula kyaki ku kyaki, kyaki ojja zikyusa, naye paka Katonda lwana, paka lw'onoozibula amaaso n'ogamba nnina okukubaako ku ntandika. Oba otandise na kufumba katogo, oba otandise na kufumba kyayi, oba otandise na tunda kabalagala, kubanga n'obujulizi bwe tuwulira abantu nga boogera, tunatandikira kabalagala, naye abalala ne tulowooza alimba. Naye ku kabalagala oyo nusu gw'otandikiddeko, ate oli wajja okusanga gambe naye kwe kugattako emigaati, osobola okuntunda emigaati gyange? Ow'emigaati bw'agamba n'agamba nti ate osobola okungattirako kino? Abadde kabalagala ogenda oyongerako, ogenda oyongerako. Omwaka ogugenda okwetooloola ng'eyatandika ne kapito ow'emitwalo asatu oba emitwalo abiri ng'oli mukakadde. Naye kisinga tutawaanya ffe kwenyooma. Tuli balokole, twalokoka, naye ate tunyooma emirimu. Abalala ne tulowooza nti ffe okuba obulungi balina tukozesa. Olina kunoonya alina mulimu n'otandika okugenda ng'omugambo onompa omulimu? Busoka obuuze yaalina omulimu yagutandika atya, kuba ne yatandika butandisi. Ng'olwaleero oyinza okulaba nti mulimu munene, naye singa nayo ddayo emabega we n'omanya we yatandikira. Abatandiseeko bizinesi muzimanyi, n'okubamu emabega n'omanya engeri gye wayibanga, engeri gye wabeeranga, n'oyo azze okusaba omulimu asobola okwetandika nga gwe watandika, n'oba nga tokyanoonya emirimu. Tuli wano tukeera ku makya tuwoza gavumenti, gavumenti terina mirimu, gavumenti tetuwadde mirimu. Gavumenti gy'emirimu egenda gijja wa? Buli mwaka abaana bafuluma university ne zifuluma.